Mombasa ya feyo mulimi ya singa, leo tugenze wa John Baptist Malinzi, omulimi ya leo mulunza akolera wafunda, nga mtuze kumtala na Mugongo Katendi. Malinzi alima butungulu nga akoze saka balaza, na kuna kwa gato kulonda embuzi nzungu nente, ilango omulimu guno, agumaze mwe miaka kumi na gumu nge vyo kusoma, yabi nyukida msini yeyo kuna. Bisolo vya tuina ente, tuina embuzi. Netuwa anti tuina oisuku, era tuina ne vegetables oba enva endiirwa. Naye bwe tuba tulima enva endiirwa ezo tuzirima nga tuzirima mu compound yaffe ate era ne tuzirimako ne mu nnimiro. Malinzi yasalawo obutungulu okubuteeka mu bukutiya bwe yasalaasala n'ateekamu ettaka eggimu olwo n'alyoka afuna obutungulu obw'omulembe bw'atunda n'ajja mezi muyimirizaawo. Malinzi yasalawo okussaawo n'olusuku lw'ebitooke era ng'akubiriza abantu okulima amatooke n'annyonnyola n'engeri gye galimibwamu okusobola okugakungula obulungi. Nti eka emu gye nnina ey'ebitooke nti erimu ebitooke 245. Naye bweba eyina ebitooke 245 nga ngisimbye, manya mu myezi 9 amatooke gagenda kuba gasiza. Agamba nti ebitooke olina okubisimba 10 ku 10 ekibiyamba okukula oluvannyuma lw'okufuna amabanga agamala. Bwe baba basimba ebitooke tebatera nnyo okutunuulira bika na kutunuulira spacing. Spacing gye tukozesa ku bitooke tutera okukuba nti ebiseera byaffe ebisinga obungi tukola 10 ku 10 oba 12 ku 12 oba 12 ku 15 singa mba ngenda kusimbamu ekintu ekirala. Akubiriza abalimi bulijjo okusaliranga ebitooke okusobola okulaba nga bitangira endwadde ezitera okubiromba. Nti ndeeta evvu ne ndiwako, ngenda nenoga ebikola bya kalitunsi n'ensekula ne nteeka ku kikolo ky'ekitooke. Kitegeeza nti ebiwuka ebibeerako bigenda kudduka, bigenda kuvaako, bife, bidduka olw'ekisu kiri oba n'ensekula mwambala zitonya neteekako. Malinzi agattako nti yasalawo okwekolera eddagala eriri eryakola mu bikoola bya kalitunsi nga munonna agattamu evvu okwewala okumusiba eddagala effu eriri ku katale. Nsobola okugenda ne ngula eddagala ery'ekizungu, naye eddagala ery'ekizungu ngula lye nja kufuuyirako bufuuyizi naye sijja kugula lyakuyiwako nti oba lyabongo oba lyaki, kuba twakizuula nti eddagala eryo lyoyiwako oluusi lijja nga lirimu ebizibu, bagamba nti faladani n'omuteekamu n'abeera nti agenda kuteekawo embeera y'okubeera nti waliwo obuuka obukola ki obuvaamu. Akubiriza abalimi okusima ensalosalo wamu n'okusimba omuddo gwa kayandula gwagamba nti guyamba nnyo mu biseera eby'ekyeya ng'ogugazizza. Ensalosalo ezo ze nnina zenteekamu n'olaba kuliko ebisagazi kuliko kaliyandula, ensalosalo ezo zinyamba okukuuma amazzi. Ayongerako nti obusa yasalawo obutabuyiwa nga buno abuteeka mu lusuku okwongera okugimusa ettaka kiyambe ebitooke by'okkula obulungi ate n'okubukolamu bayogaasi. Ente ezo bwe tuba tuziina tugamba nti ne bw'oba olina ekifo kitono ddala osobola okubeera ng'ente ezo omuddo ogulimye mu lusuku lwo. Eky'okugeza ng'olusuku lwaffe olwo bwe tululabye ojja kulaba nti mu lusuku mu nsalosalo ezo ezaawula olusuku ze zimu ku bituyamba okubeera nti tulimirako omuddo. Ate ne mu lusuku mwennyini tuteekawo embeera ey'okubeera nti tulimamu omuddo ng'ogwa labulaabu. Akubiriza abantu okukuuma ebiwandiiko okumanya engeri bizinensi zaabwe gye zikulamu kunona okwagatta n'okulambula abalimi abalala okulaba nabo engeri gye bakolamu emirimu gyabwe. Malinzi era akubiriza abalimi okukuuma omutindo kibasobozesa okufuna akatale kubanga ye akatale kamusanga waka lwakuba akuumya omutindo. Ebiseera ebisinga obungi emmere yange ngitundira wano olw'ensonga nti abasinga obungi bajja nga bazze okugigula ku lw'okubeera nti kati wano mu kitundu nga kya Namugongo bwe kiri olwedde tumaze okufuuka kibuga abantu bonna babeera banoonya awo we tugula emmere. Awadde bananyini faamu amagezi okwetaba mu nzirukanya y'emirimu ku faamu zaabwe obutazirekera abakozi bokka olwo nabo kibayambye okumanya engeri ebintu gye bitambulamu. Agamba nti emirimu gino gyakola afunako obukadde 2 bwakozesa okusasulako abakozi olwo n'asigazaako akakadde k'ensimbi kamu 40,000 gy'ayongera mu bizinensi ye. Bafunye 2 million omwezi kitegeeza nti nina okugyako sente ez'omukozi.